Ziyada Nakitunga birena buri atubirina bana mukago valo omusajja yasooka okumuzala abana basatu namudukako ate nafuna omusajja omulala namuzala abana bana omulundi gumu ng'omu ku baana yafa ate n'ebyembi n'omwami naye n'afa. Nina abaana bali mukaaga naye abasatu taata waabwe yanzirukako dda simanyi gyali. Abasatu n'akabazaala naye taata waabwe naye abadde yakajja okufa kusinga 3. Nakito gwe tusanze mukazi gategeza nti omusajja gwe yasooka okubira naye yamulekawo kandi amutegeeza nga bagenze okukola kyokka tiyadda nga yali talina wamunoonyeza nga yali muvuzi wa takisi. Yamulekera abaana basatu n'essimu ze n'aziggyako nga talina bwamufuna ate nga yeetaaga obuyambi ekyamuwaliza okufuna omusajja omulala nga yabadde amuyambako okutambuza amaka nga abadde yakamuzalamu abaana bana omulundi gumu ate n'afa. Baali tebatuuse ate nga ne taata waabwe era abadde akolako kyasobodde naye ng'era olaba bambi abaana babbeeyi nnyo bano. Kati bwe yafudde ebyaddala simanyi kiddako kubanga balwadde twagenze ova mu kyalo nga balwadde. Ategeeza nti abaana basatu abatu bamulwalirira nga talina kyabaliza nga landlodi yamulalisa okumugoba mu nnyumba buli bbanga lyamaze nga tasasula. Ennyumba nayo mugenzi yagenze okufa nga batubanja ebyaddala. Era landlodi n'okubeera eyo mu kyalo wiiki ennamba nadde nnobeerayo mwezi mulamba naye nga landlodi andi bubi ku ssimu mwaggala ennyumba yange. Ategeeza nti abadde akulira ku nguudo kwe bamugobye nga kwabadde yeeyiza. Bassebo ne bannyabo bonna abali eyo ng'olinawo ky'olina nadde nsaba ku buyambi nsobole nga mbeeza abaana bange. Siri munafu nnyo nsobola okukola naye siina ssente ekyokulya kyennyini kibula. Abatuuze okulina abakulembeze b'ekyalo boogedde embeera omukyalo ono gy'ayitamu ne basabazalisa okulina ebitongole biga by'obuyambi okumuddookirira. Baffe bamaama Nabbanja, maama Fiina mwenna abasobola okuyamba batuyambireko omukyalo ono olw'ensonga embeera gy'alimu si nnungi kati waali. Ng'abatuuze abamumanyi bambi bajje bamukwasizeeko buli muntu yenna kyaba asobodde afune aw'okusula afuneko kapito akole alabirira abaana be. Nkowoola taata w'abaana bano abakulu manya nti mukulu wange oba muto wange yonna gy'oli guno musaayi gwo. Abakyala bonna b'oli nabo bazaala baana naye mukisa kigwogenda ofuna mu baana b'oli nabo ng'abakulu be wasooka okuzaala bali eno babagobwa mu mayumba. David Tamale yakusakidde Gulu ku Lawukire TV.